السلام ورحمة الله. بارك الله فيك وجزاكم الله خيرا. اوكسوكا كوا بيونا بدنا بعدين تاني كوم سموغو نو نابا غامبي ساغالا كوا فاتوا يونا كوشين تشونا نزو مريمو غوانغو مكولو غوابا ديكوبا تيكا تيكا نتينكايا ناتو زيرينا ناي امبيسا ابيريتيا كاتوكايا ني إلا ساغالا مشتوالي نتي وينيمي لي ديوانو نينا wemba gambye mudde obane nga wano temuddawo njagadde okubalaga nti osobola okuwuliriza ng'ono alina kye yayogera naye ng'ate waliyo n'omulala gwe bataakola ki gwe bataayogerako kyekigambo looza kya mukadde wange Zaidi okuba nti mbawaddeko ekyokulabirako nti waliyo omumanyi Ibnu Taymiya ng'ayogera nti omuntu abeera akunganye okukola mawuledi tewali buzibu ayinamu n'empeera naye ne soogera ku bigambo byabaki ebyabalala abakivumirira. Ekituufu kiri nti enjawukana z'abamanyi ku nsonga ng'eyamawuledi ngazi okusinga ku ddaala lyaffe wano erya Uganda. N'akabonero akalaga ku ekyo, ensi ya Saudi Arabia erina olukiiko lwe bayita Al-Majma Al-Fiqhi Al-Islami. Eryo ly'ekkuŋŋaanyirizo ly'abakenkufu b'Obusiraamu. Naye kuyinza okuba nga okumanya kwange kutono, buli we batuula babaako n'emiramwa gye boogera era ne basalawo nti okusinziira ku bamanyi abavudde mu nsi zonna tusibidde ku kino. Sisomangako fatuwa yaabwe nga bagamba nti mawuledi ekkirizibwa oba tekkirizibwa. Kyababulako. Tebakimanyi nti gye kiri mu nsi. Bakimanyi nti gye kiri mu nsi. Naye okuviira ddala ku baatukulembera baakyawukanamu, abaddako baakyawukanamu, naffe tukyawukanyeemu era tujja kusigala nga tukyawukanyeemu. Tuli ffenna? N'olw'ensonga eyo nze kye mbagamba nti gw'oli wa ddembe okulaba nti okutte wano, nze nkutte wano, naye kye saagala tovuma atakoze ekyo, tovuma akoze ekyo. Alina obujulizi bwe, ate masala gali ijtihadiya, buli amasala bwe gabeera nga gali ijtihadiya, aswawabu inda Allah. Ekituufu kiba maaso gaani? Kati okuddamu ekigambo kya mukadde wange Zaidi, ebigambo by'abatakkiririza mu mawuledi sheikhe bingi. Ebitabo biwandiikiddwa, bw'oggulawo intaneti bingi min an yuhsar. Ekindeesezza ekigambo ekyo okukulaga nti bw'obanga oyogera ebyabano jjukira n'ebiro bikola ki? Nabyo gyebiri. Allah yasinga okumanya. Era kikwatagana n'ekigambo kya sheikhe wange weekakiri abuuzizza ku talakaini ne tahalil. Naam? Talakaini ne tahalil. Ojja kusanga abamanyi abagamba teriiwo kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallam teyagikola ki? Teyagisoma. Era hadithi eveeyo nti man ahdatha fi amrina ma laisa minhu fahuwa rad. Tuli ffenna? Naye ojja kusanga agiyimirizaawo. Ayinza okuba mwalimu Zaidi, ayinza okuba mwalimu Abdallah naye ng'alina bye yeesigamirako. Ayinza n'okuba nga kye yeesigamirako gw'ogamba yakitegeera bubi. Naye tugambye ezimu ku nsonga ezibetera okukaayana kuba nti entegeera yaffe si kyeki? Si y'emu. Ayinza okuba nga eyagiyimirirako agamba nti nabbi yagamba nti lakinu mautakum bila ilaha illallah. Gwe n'omuddamu n'omugamba nti abaali batugamba atannafa. Ye n'agamba nti njagamba mautakum aba maze kukola ki? Kaakati by'ebigambo ebyo. Ayinza okuvaayo n'akugamba nti nabi sallallahu alaihi wasallam bwe yamala okuziika Sa'd bun Abi wa Sa'd bun Ubada wa bun Ma'ad yagamba istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu al-ana bannage mwegayirire muganda wammwe mumusabire Allah munyweze kubanga agenda kukola ki kakati watalakaini najja n'asooka ateekako mukaddima tuli ffenna. Bamalirize eno n'agamba thabbataka Allahu bilqawli thabit. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Yentegeeraye. Yenki? Amr ibn al-As
رضي الله عنه نارامي رابانتو بنابا غامانتي بنانجيبو انفانغا تمدو كبودو سينغا مزوك مريدا كتاكا مويميليكو كونتانيا يانجي akasero omuntu kabera wonga asaze ngamia najijjake diba nagabe nyama yayo munegaire ko Allah ngume watalaka inaganze bigango ya mbe wala busibimanyi babintu ngide bibino byensoma yentegerae tulifena nolwe songa ye kigambo kyange bo musanganga ajisoma bwatu byategera ate njagalo kukakasa togenda kutereza ntegera yikubanga Choroza anti chiwategeera waliwe ya chikusomesa nange chendoza anti na chitegeera waliwe ya kolachi ato mumanyi wotasinga wange no wota no wange tasinga wubu tulifena zenali mu lukungana Istanbul wetake wallahi ngalulimu bajullul ulama bamanyi bemanya bali kugundi ya wakuru ne wajja masala Bagajja masala omu kubasajja n'agamba nti ekigambo ekyo ekiri rajih ekisinga okubeera ekituufu seeka olukungaana lwasituka omusajja yamubuuza nti man anta hatta turajjiha qawla alim bwani agamba nti kino kituufu no si kituufu wasinzidde ku ki tulifena kati ekigambo kyange omumanyiwo tasinga wange n'owange tasinga wuwo Ne mungu lwali gero olunaku nenda banki owuwe yali omutuufu. Seeka tebagenda kusobola kumala kunvuma. Ngenda kukyuka bukyusi mmale kugenda nti seeka wange. Kakati biri mbivuddemu kati ndi wano kubanga omutima gutebenkeredde wuwo. Tulifena kakati amasala gattalakaini yagatta haliri n'ebirala. Nze ndaba ge masala gasingayo okubeera amangu ennyo mu ddiini yaffe. Waliwo omuntu afa n'agiraama n'okugiraama. Hey, naganzi wenange tahaliri engobereranga. Tulifena, nolwe nsonga eyo. Buli bw'osanga ng'omuntu ng'alina w'asibidde. Naam. Okujjako ng'abadde agoberera hawa nafsi ye, kwagala kwa mutima gwe. Naye bw'agamba nti nnyina dalil. Omusomesa wange ajinsomesa bw'ati. Tolina moral authority egamba nti omusomesa we yali mukyamu. Kubanga nange nsobola okugamba nti n'owo yali muki. Mucham. Kanzije. Ekiddako. Okay. Ekiramo kya Sheikh Zaid Jabu Mamwani Zaid mukiwulidde. Kakati.